naye abantu ne batambulira mu balimba, abantu tebalwananga ku ntalo, balidde sente z'abantu emitwalo n'emitwalo. Omuteesa omu yagambye nti n'abantu abali mu Buganda tebaalifudde, n'abakuumi ba Kabaka tebaalifudde. Senga ddala sente z'abantu baali baziwamu mu makubo matuufu, balukanda manda ze balidde emitwalo n'emitwalo, n'ebikozesebwa bye babawadde. Senga tuli wala, senga babiteeka mu Buganda Royal Army. Kubanga twavaayo ne tugamba nti ffe tulwananga Baganda. Gatujjukidde ekirayiro ky'abajjajjaffe kye baalayira ti mwana waani ayingira amagye okulayirira obwakabaka bwa Bungereza. Ekyo kyokka kye baagala ne bagamba nti ffe tulina kubanga Baganda. Tetusobola kulayirira bwakabaka bwa Bungereza nga tulina kabaka waffe. Yenkola yaffe gye twakomyawo. Gano amagye siffe tugatandika. Gano amagye gaali g'abajjajjaffe Abaganda. Tugatukisa butukisa. Ate tegajja kukoma kuno. Gajja genda mu maaso. Katonda bwe yakola ensi n'ayawula mu mawanga, buli bantu n'abawa ewaabwe, buli bantu n'abawa ebyabwe. Etteka mwe banajja emmere, etteka mwe banaasula, na byonna binaabasobozesa okubeera abalamu. Naye abantu ab'omululu gubatwala wala nnyo okugenda okubba, ne boonoona ekyalibadde kigenda mu maaso, ne boonoona ne baziŋŋamya emyoyo gy'abantu abalina omululu. Oli atoola ng'awaayo ng'ayagala, naye ng'alumiriddwa omwana oli gwe basaddaaka, ng'alumiriddwa ne katanza gwe bagoba ku kyalo, ng'alumiriddwa obutale bwe bakumako omuliro enkya n'eggulo, ng'alumiriddwa Walusimbi Katikkiro ayogera eby'obulimba. N'agamba aveewo, n'agamba tukwate sente tutambuze olutalo. Bali ne bagenda bagulira mmotoka bakazi baabwe be babaagala. Aye Mukama Katonda abalaba, tugenda bakwatako. Ffe tetulina kye tukyamu ekyo. Tugenda kwetunuzaamu emmundu, naye asooka okulaba munne. Liteeka ly'emmundu, asooka okulaba adduuyi. Muli badduuyi baffe ku bye mukoze ku bantu, nammwe mukimanye. Tetujja kukoma ku byakwogera ng'abantu basaddaakwa mu nsi yaffe, ng'ensi yaffe eggwawo, naye ng'abantu Abaganda batodde ssente okutambuza entalo, mwe ne muzira buli, muli balabe baffe. Kyova olaba nti ebiseera ebimu babba bye babba ne bibalamira, ne bibalamira. Ekyo kibawa enkizo ey'okutongeza enkola yaabwe nga bye badde bibalamidde ey'obubbi. Kyebava basalawo okubbira ddala ne bafuuka balabe ku bantu be banyazaako ebyabwe nga babatiisatiisa. Ne bababba muzuukuke, mumanye amazima we gali. Ne bafuuka empologoma ezirumwa enjala, ezinoonya obusolo mu nsiko bw'okulya. Beebo. Ate ne bafunayo n'obuwanga obulalalala obufuuka empisi, obugenda bunoonyereza amakombo. N'owulira simanyi bibiri esikyu byako, nze n'ebinnya sibitegeere ebyebubiina bino ebiriwo, naye ate nga boogerera mu Buganda. Buli omu agije mu nnankani yabeere nga ddala alowooza eri. Abo be balabe n'obulabe butwogerako era bwe tuli mu musawa ya kaakano. Bungereza yawamba amatwale. Abantu balowooza nti
ebyokuwamba byaggwa naye nga tebiggwanga twagala okubategeeza byebyo bye muwulira nti okuwera Oluganda bakuteesezaako Cambridge waawa bannange ogera tuli Bungereza tukuba ebbaluwa ng'ate ne bannabateeka be bagikuubye netugibawa ne bakola n'olwekalakwazo mwe mutandika okulimbalimba abantu e Buganda temuddeyo okulimba Baganda bikwata ku Bungereza kubanga tetulina we tutatuuka tetulina we tutasobola kuwandiika bbaluwa n'etuukawo muve ku bano basemategema abalemalema abajja babaguumaaza balema b'obwongo n'okasanga n'ogamba nkasabeko omutwe abantu baffe basaddaakwa mutambuliza abantu mu bintu bitategeerekeka semitego mugende mutegulule n'amannya agamacafucafu ago gemu eri abakyoli mutambuliza mu bantu mu bakyoli wetuume erinnya Opiyo wetuume Rabongo wetuume Okero tumanye nti oli Okero muve mu kuzanyira mu bintu bya Buganda ng'abantu bagobwa ku bibanja muyimirire ku mazima gammwe tubeere nga tugayimirirako tubeere nga tugoogerera ensi yaffe ereme kuggwaawo abantu abamu balowooza nti okuva mu buwambe tekisoboka so nga myaka mitono emabega ne Bungereza yennyini yali mu buwambe bw'Abaroma musome ebyafaayo yali mu buwambe bw'Abaroma so nga n'Abaroma baali bawambe b'abalala n'Amerika yali mu buwambe ensi z'abweru ziyimirirawo mu kwewambawamba bintu bya kunyaganyaga naye bibasobedde ne bagamba tudde ku mazima n'obutemu buyitiridde tutandika obikola ate nga tuguza bali beetemule kati nabyo bibasobedde China ekulaakulana ate yeebawola ekisinza okuggumiza ennyo Omulabe oba obulabe buno be balabe okuyingira ennyo mu Baganda naddala abasajja tonnawulirayo Munyarwanda yenna avaayo n'agamba nti bannange musenya Abaganda n'abaana baabwe tonnawulira akutte mutwe Munyarwanda ku mutwe n'akuba omulanga ng'agamba tibannange muyambe Abaganda mubambye nnyo tubaviire tugende tukulaakulanye ewaffe oba munnamawanga yenna tannabaayo naye nga bwe tuzze tubategeeza nti bannamawanga obutemu n'obubbi bayonka biyonke bo babigabiramu n'eddiguli kyakitiibwa nnyo mu buwangwa bwabwe okutemula n'okubba kati Omuganda bw'onootegeera ekyo ojja kumanya tobaamu na ssuubi mu Besigwe tobaamu ssuubi na Mugisa Muntu tobaamu na ssuubi na Otunu simanyi b'Otunu tobaamu na ssuubi mu Mawu abo bonna bali ku butego bannamawanga baabwe bali bulindaala senga Abaganda basiruwala ne bagwa mu katego ne bamuwagira bajja kuba bawedde emabega waabwe waliyo ebiwandiiko ebyokumalirawo ddala Obuganda tosuubirayo ssuubi likulowooza nti bayinza okuleeta ensi bayinza okuleeta emirembe mu nsi yaffe Buganda tokisuubirayo ng'oli Muganda alabye ku byalabyeko tosuubirayo eddembe eryo nti bakwasa ensi yo Buganda nti yiyo tugibawadde tekigenda kubaawo okujjako nga ffe tugyerwaniridde okujjako okukasuka ennyago kyekigenda okuzza emirembe gyaffe Abaganda mu nsi yaffe Buganda
baganda bange ogwo gwe kubadde omulamwa gwaffe okugamba nti tutunulire omulabe n'obulabe munsi yaffe ewe buva tubagamba nti si enkomeredde ku byowulidde ekimu ebibiri ebisatu ebyomugaso jangu osobola okizimba ebintu byaffe bino bisigala ku likode tubiteeka ku YouTube nga si bisalemu nga bwe wayogedde nga bwe nayogedde omwana oli oba omuzukulu waffe alijja alisobola okulongoosa oba okusobola okulwanirira ensi ye byebino ebintu byetukola netugamba nti olutalo luno terugenda kukoma ne wetuba tetuliiwo lugenda kugenda mu maaso eyakola tekinologi mulungi nnyo kyetumwebazaamu